Oli kuyugandan lifestyle amanya nze segaba molishi mwabale kulaba kosa no kugoberera ku 0 musanvu 0 m 9 mukaga 9 8 5 2 bugiite ko otugament nkomyeo okuva kucheyo naye nandyagadde muntambuze muntuuse ewaka yonayona yona jona bolaga tujja banga tukutambuza bulungi nnyo buli kimu kisobola otambula nga wonaabo kyagala. Kale nabakoledde emboozi y'omwami amanyikiddwa nga Johnson Ogola oba Johnson Norman Ogola ono nga yamanyikiddwa ko nga Yesu Muto. Yesu Muto yawasa omukyala amanyikiddwa nga Jacqueline Nakawooya. Jacqueline Nakawooya muwala w'omukyala Grace Jane Nakigudde Kibirige nga yafumbirwa omwami Kibirige Joshua banono nga bafumbo. Nakugamba nti Grace Jane yali musabi nnyo mu kanisa eyo eya Yesu Muto eno gyeyalabira ne muwala we bwe batyo ne bagattibwa era obufumbo bwabwe bwampita. Baabayo ne bakomplaininga nti mbutuufu omwami oyo yatwala muwala waffe kati emyaka musanvu tetumuwuliza tetumanyi nonno bemukwatako. Kati nonno amyuka omwogezi wa poliisi mu ggwanga mu Kampala n'emiriraano omwami Luke Oweyesigire olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'agamba nti baayise omwami Yesu Muto ajje yeewozeeko ku poliisi aweebulenga. Nonno yamaze najja naye ku poliisi wabaddewo katemba atali musasulire wane nonno ebyama bingi nnyo ebyongedde okuzuukwa ku musumba ono Yesu Muto eyakuba ne nazaala we. Kati waneeno Yesu Muto olwatuuse mu kifo kineeno ne bannamawulire twabaddewo bulindaala nga tulinze tulabe ki ekigenda okubanga kigenda mu maaso era omwana waabwe yazze naye era mu kujja ne basanyuka ne bajaguza nga mu butuufu buli kimu kitambula bulungi nnyo ddala. Kati nonno waneeno akajagalalo wekayongedde okugenda mu maaso era ebyama ne byongera okuzuuka. Wano Yesu Muto yagasseko n'agamba nti nno omwami Joshua Kibirige si yazaala Jacqueline Nakawooya era si ye taatawo waddala ekyo kyama twakitegedde olunaku olw'ejjo. N'agamba nti nno omuwala amanyikiddwa nga Jacqueline Nakawooya Kibirige Joshua si yamuzaala era n'agattako n'agamba nti nno ono omwami yalya ebintu ebyali tebirina kubeera bibye kubanga Yesu Muto yagambye nti nno yakwata obukadde obusoba mu 6 7 n'agula ebintu bye yatwalira bazadde ba Jacqueline mwattu kati tebaagala biza era baali bakimanyi nti n'ebintu ebyo byali biteekeddwa kugenda wa taata azaalira ddala Nakawooya naye tebyatuuka kati kye kibalumiriza. Kati waneeno nonno yeekandaze era mutuufu neekumamu n'ogutaaka lwakuba ekineewunyisiza omwami ono wenzize emumulaba ate ndaba kati mweru uliyali yali muddugavu kati ate ndaba mweru simanyawo kakodyo kyakaliwo bwewatyo mwattu bagenze maaso n'okubanga basikuwa omugwa era waneeno kikakasiriza ddala nti nno kiyinza okubanga Yesu Muto yagezaako kubanyazaala we kubanga mbutuufu akajagalala akabaddewo n'okwekyangakyanga Yesu Muto atuuse n'okuwuba emikono nga mbutuufu alagira ddala gwe maama neegendereza wekatalijirya nawe nja kuyisaamu empi waalibadde onvaako n'onzira wala nabateekamu ssente zange. Kati waneeno Yesu Muto agasseeko n'agamba nti omukyalo oyo n'omwami beekobaanye baagala batwale muwala waabwe basobole omufumbiza omusajja omulala omuwala kumbi baakamufumbiza abasajja 8 nze sijja bbeera ku ekyo kati yalipooti nze n'omukyala naye mwattu ebigenze mu maaso n'okugwayo bibadde byewuunyisa. Kati akoze ekintu ekisinga ndowooza okwesittaza n'okwesiwaza agambye okubalaga nti mukyala wange mwagala era naye anjagala wano bagenze mu maaso ne beekiisinga beekiisinze mu maaso g'abazadde n'abapoliisi mu butuufu ne bawulira nga bakuti oba bakwatiddwamu ku nsonyi naye nga maama ye wano kati mu kwekyanga
abana nga bo omuhabbat gubali mukyenda omukwano gubali mukyenda bwatyo Yesu Muto wasobodde okubanga akisinga gwaita mukyala we gwagamba nti baba gatta mu bufumbo obutukuvu baba gatta mu kanisa kati waliwo wakana wano omukyala Jacqueline yagaseko n'agamba nti mwebye mulowooza nti omusajja yamuwamba yakola biki kimuyino manjiri kimu ye ewaka yakola ng'omusajja era nti omwami we muwulize nnyo ate era mwetowaze nnyo kati mwebye mwogera mwabamanyi okiwulira ebyo byonna byonna bibadde mu nsisinkano ebaddewo kasita basisinkanye ku poliisi ne bambalagana ne batandika okweyuza obukanzu ne batandika n'okwesala akajegere naye ng'ensonga ziva ku ki maama agamba njagala kulabanga ku mwana wange yafumbirwa naye ndwawo nnyo mulaba omwana naye alaga alinga atabitegeera alinga atalina ku nsi y'ensi kati yasigalidde kugiraba bulabi kati nno ebyo bye bigenda maaso saidi eyo byabyewuunyo nnyo era obiwuliriza mu butuufu ogamba ensi wano bwe tutuuse naye waneeno advise eno nandyagadde njiwe abazadde mwenna abali eyo then n'abantu mwenna abali eyo bannange mu nsonga eno pasita nyamusalira omusango njagamba nti ekintu kyakola kikyamu gw'okwekandagga n'okwagala okuba nazaalawo butuufu ekikolwa ekyo kibi nnyo mu maaso g'abazadde abakuzaalira omwana ne weekyangakyanga ne weekalakaasa ekintu ekyo si kya buntu era wano mu ggwanga erya Uganda mu Buganda ekyo kikolwa kiba kya kive nnyo kale naye n'ekirala kati abazadde omuntu bwaweza emyaka 18, 19, 20 mulina okukkiriza nti omuntu oyo abeera akuze gwe ng'omuzadde oba olumwa omutima gwo okuba nti n'oba omaze weeks 2, 3, 4 oba omwezi nga tolaba ku mwana wo kati bwegiba myaka musanvu tuufu kibeera too much but kyembagamba kiri kintu kimu abaana tusobya era abaana basobya naye kye mulina okwegendereza ennyo kwe kwewala okuteekawo embeera egenda okukuleetera okukyawa omwana wo obulamu bwo bwonna kati maama mu nsonga bw'eti simanyi lwaki taata ya involvinzeemu kitono simanyi oba lwakuba si yazaalira ddala omwana awo simanyiwo naye ensonga nga zino waliwo ensonga nga gwe maama kisobola okuluma naye nga omusajja y'alina okukulemberamu muki mu zino ensonga kati bw'omanya nti omwami wa muwala wo mutuufu alinga aliko ekikyamu alinga yavaako dda ku mulamwa kyenkuwabula kiba kintu kimu ensonga zino tuzikulemberamu kubanga singa bukya mukoddomi wo oba omwami wa muwala wo n'akuba oluyi n'akusamba tosobola musonyiwa mulamu bwo that's one ekyokubiri tosobola kuddamu wa kitiibwa singa bugera ku makya muwala wo gw'ozaala n'akuyimirira mu maaso n'akutabukira n'akuvuma n'akwemula newakubadde basobola okubanga bamuloga basobola okubanga bamukola ekikyamu naye kasa kiba nga kivudde mu kamwake n'akikugamba oba n'akikola mbutuufu ne bw'omanya biri byonna byonna nti muwala we yaliko ekikyamu era kiba kizibu nnyo omusonyiwa olibeerawo obulamu bwo bwonna bwonna ng'ojjukira embeera eyaliwo n'obulumi obwakuyisawo teri kigambo kye bagenda kwogera nti nsonyiwa kyogenda sinziirako kaye mbutuufu gamba sonyiwe merekereze obambaleke ekyo tekisobola kuvaawo so it's better ensonga ezimu kati nga twategedde nti omusumba ono agenda kujja ku poliisi ensonga ezo twali badde tuzikulembezaamu either omu ku baganda b'omuwala oba taata kennyini oba omuntu yenna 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 omukulu kubanga ekirungi tekyabadde kyakulumba waka ng'ono agenda kweripootinga ku poliisi nze ndowooza nti okuba enduulu nokaba nokola ki tebiyamba wabula okwasa ensonga ezo omuntu ateekeddwa zikolako kuba bano baana basobya enkya bagenda kujja nga bakikwataganye bategeeragana bakwetondere naye mutuufu basobola okwetondera n'obasonyiwa
kweye njoge ya kudeo. Bulo china vila mwujukiru mwana weya kuba chiboko, mwujukiru mwana weya kugambe bigambo, mwujukiru mwana weya kugambe ya chineo lecho na chino, mbutufu omutima kutuke chisa ukulechi, gufe. So, ebintu ebimu okwe walu njigila abantu, no kwe wala mbutufu, omuto kuchawa, obulambobo na mwana, no njigila omuntu, ebintu ebimutu bima amasu. Ogameti mbutufu, umwana wange mwagala nnyo era mwetaga na ye, kweno incidence ebuddewo sijja kulembera nnyo obuwangwa obusigalenga weebuli mama ne wankubadde ekyo bawetaaga muwalawo naye okusemberera ennyo omukoddomi gw'omanyi nti nno mukambwe mutamufu asobola n'okukuba mutufu ekyo ekintu kibeera kibi nnyonnyonnyo omukoddomi wo okukuba oba muwalawo okwanukula oba okuyisaamu amaaso kiswaza kiswaliza ddala so Chemba saba, nsonga ezimu tukulembezengamu abantu betumanyi nti nno kati ono wa amaanyi wakiwago asobola okulwana muzina ensonga than gwe omwana wo okugamba ekigambo omukoddomi wo okugamba ekigambo nga mutufu tosobola musonyiwa mu bulamu nga te mutufu bali masappe ga mukwana bugenda kukyanga bano ababiri baawukanye omwana tagenda sifunayo kika kirala era ajja sigalira nga gwe nnyina akomewo gy'oli akugambe maama nsonyiwa Bione vya kwa wione vya tuka wa I'm so sorry ngo ino musonyiwa na yona musonyiwa otia coincidence is good day nebi gambo vya yogera no muko vya yagade okutu usako mutufu chinzo kube lele chizibu uja chogera kumumwa na inga kumutima chinza utatu kenida so nore nsongeyo nja kugamba wabanja bagamba mwena umanya anti mutufu mkodomi mutamu ne muwala omutufu ayinza okuba tali kusaidio tobapa nnyo basemberera bajja kuswaza obakyawo obulamu obwo nabonna nze segawa muli shiri babale kulaba